Kale omanyi wana Uganda mwagala nnyo okukoppa. Mwagala nnyo okukoppa tusinziira ku lifestyle mwebale nnyo okubanga mutugoberera. Twagala nnyo okukoppa n'okugoberera abalabe bakoze. Last week Wininwaji yali ku katale oluvannyuma lw'okutusuulirayo obubiri obwo. Mwalabako n'amabina ge yasuulira abantu awo ku kitimba n'asaza maze ekyalo. Mu kifolomo ky'ekimu era shooti nga y'emu ya swimming pool. Omwana omuwala amanyikiddwa nga Zahara Toto ali mu Fort Portal mpozi nga yakomyewo naye nga nasembye okupanyanga gy'agenze ennaku zino yaita DJ Zato ami yayiga okuba emiziki ennaku zino ono nga naagezaako okukoppa ekyawinwaki yakola n'agenda ku swimming pool yennyini n'apositing obufaanani bwe nga yeerabidde nti ye kafiga talinaawo kafiga ye katontono kaliawo kabibibi kalinga microphone obaokitegeera nga yeerabidde nti kafiga talinaawo kyalina ku kiriri kimukala yokka n'akola efaanani mu pozi almost ng'eza Wininwaji mbuna yageegenye agenda okumaliriza ng'afaafaganye n'abatuuze ku social media abaamuvumye ne bamulangira okuba n'omubiri omufu ennyo mbugulinga microphone anti nene wagula wedi wansegendeekoga ozitegeera mbu omubiri mubi nnyo gulinga microphone lwaki agenda aguwanikawanika kuki baamugambye ebintu by'okulagalaga omubiri abyesonyire ddala bifiireko kubanga talina kyabalaga mufo ky'okubalaga hip singa zino Wininwaji ze yabalaga alimu kubalaga bawulayi bw'atuuka ku kabina kali kuliko nakona kasaasanye busaasanyi so abantu batavuse comments nga ziri awansi empitirivu ennyo nga zigeza kubanga zimukolokota nga bamugamba mutuufu that should be the trend obwekitegeera wabasazeewo okulaga bantu abalage ebintu ebiriko kale Wininwaji wadde yabanyiiza naye yali byalagako byali birabika bwe kaba kabina okola nti kabina so si kibina bina bwe liba bbeeyi wayirabanga bbeere fipsi ng'olaba hipsi yennyini so si mu obuntu Zahara bw'ateredeyo abantu so bintu byatabudde nnyo abatuuze era ne bamuweerawo tebamuwuliriza dde ekigambo n'ekimu ne bamuweerawo ku mukutu gwe gwa social media ne bamutabukira bubi nnyo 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 Zahara ono y'omu ku bakyala abatatudde bayirawe amumanyi okuva lwe yayingira obutaala eva abamumawulire apostinga kana apostinga kali mu kukyanga abasajja atatudde wayagala kuono wayagala kuoli kasitojja nga byeyetaago birina ntegeza pesa mwanawe okufunako okukoping ogenda bweyagala ennaku zino sente aziryana omukulu amanyikiddwa nga Robin Roberts ayinamuka sente era kigambibwa nti yamuwaddeyo ne ku motoka UBH ey'ekika kya hali ya Kawundo naye abantu bagamba asooka ajjeyo kaadi agireete kubanga omusajja oli Don Solo mafene yamusimba BMW last year n'akabira ne ku TV kubanga show yali live agenda okuyita akaseera nga motoka bagimusuzza which was fake kati abantu bagamba bagikuwale naye kawalako oli karungi naye oyina ebizibu n'abasajja owookitegedde so bwe bitobane byokweyabula tubikendezeemukko ne wankwali twagala nnyo obutaala let's try to be decent bannange naye nga tetuwagana kweyagala mweyagale obulamu bumpi naye nga mulowooza ku baana bamono Zahara ayina abaana ndoza balinga basatu okwokitegeera balinga basatu maaza mulamba naye munnange naye asaze watutimbire ku buntu bwe bwalinawo atulageko nze wasemanuel mwebali nnyo okubanga mugobera lifestyle mbeerawo nnyo okubanga tuwuliziganya.